Omukisa Gwo'Mukono gwa wana ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kube yo mutindo Ntake Bakery Company Limited. Reverend Erisa Mayanja ku Delta TV Omukisa Gwo'Mukono gwo. Abantu bazibu ekibafuula abazibu bwe babula ekyamu kye bakusangako bayiya naye gye bakomye okuyiyiza gwe gy'okomanga okuba ow'amaanyi ng'otambula ogenda mu maaso abayiya we bali naye gwe tambula manya olugendo lwo yitawo kulembera genda bali kusanga webale kwekumira ku Delta TV Tukole. Omukisa Gwo'Mukono gwa wana ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kube yo mutindo Ntake Bakery Company Limited.